Abekika ky'Embogo okuva mu disitulikiti za Bunyoro bakungaanidde maka g'Omubaka Robinah Nabbanja e Kakumiro ku kabaga ak'okumanyagana nga bakkaanyizza okukola ebibiina eby'obwegassi mu buli disitulikiti mwe bava. Nabbanja nga muwagizi wa NRM Lukulwe asinzidde wano n'ategeeza nga Pulezidenti Museveni bw'ayonoonera ssente mu ghetto ng'anoonya obululu kyokka nga waliwo ebibiina ebisaana okuganyulwa mu ssente zino. President nanyonja kumukirira mugambe ebyo byakugera Kampala manya ghetto ati nagenda mugeta akalukali anu kali ka akalukali anu kati muwaga bulikaire ebyo byesene akusisa busiso mugeto jebuvuddeko. President Yoweri Museveni yalonda abantu ab'enjawulo okuva mu ghetto nga Bukyamaani, Catherine Kusasa ne Fulfiga ng'abayambi be mu nkola eyatunuulirwanga egendereddwamu okweddiza obuwagizi okuva mu bamuvuganya. Ab'Embogo akalulu akaffe kali guluggulu sikaakunoonya. So President esente zijje mu ghetto zireete eno ab'Embogo bazikolese bulungi beekulaakulanye. Ku mukolo guno era Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga z'ebunyoro Anest Kiiza asabye abatuuze abayiraanye ebifo omuli amafuta okutandikawo emirimu okusobola okubaako kye baganyulwa. Abantu bangi bagenda kujja kukolera ebunyolo n'olwekyo abantu abo bajja kuba nga beetaaga mmere. Abalunda enkoko bazirunde, abalunda ente bazirunde, abalima amatooke balima amatooke, abantu tusobole okufunamu, abasobola okuzimba tuzimbe, bajja kwetaaga okusula. Okuva amafuta lwe gaazuulwa, abantu ab'enjawulo okwe n'obukama bwa Bunyoro bazibalaga okutya nti abantu b'eno bandirekebwa ebbali.